dama asi a igiriza bawala bokuba byuma uyo no rislider ine duka wali litunda jewels omweza asasulawo milioni 3 ngonyumya Dubai bana basula muduka abapama mu bucket wa omototu nyumiza Dubai bombo clat yakozeji walwa salimaga mambo yabadde content mbuyabadde content mbuto yakubye mukazi ekitufu kyekiriwo anti kati nze chenja galo mugamba oba yamukubye oba teyamukubye oba content oba content tateekanga nsonga za kuba mukyala mu kamera kuba wabanoonya content amukolere mu birala toteekanga we ekintu nti nakubye omukazi omukazi oba okuba waki wadde content kale content kati aba yakubye waki kale content lwaki ya... nabakola content lwaki bamuteeka mu kuba omukazi ne waba content ate lwaki oteekamu ebyokuba omukazi kifaananyi ki kyolaga eri abavubuka abalala oba bakanyama banno okuba bakazi kale ne waba content tosayiyayo content wakusitula byuma nti oba mwalwanye era mu content nanti yakubye omukazi at least anoonyeeyo content omulala naye nga siweebyo ebyo bintu byakulwana lwana kuba abantu bangi nnyo booyaga nti abakazi bakubibwa ate ffe tukuze tukimanyi nti omukazi alina oweebwa respect tukuze tukimanyi nti omukazi alina oweebwa ekitiibwa amaanyi g'omusajja sige g'omukazi so ja trophy oba content noonyaayo omulala toddamuleeta content bwatyo kati olaba na wano tukola content ne mulimu content ng'okola TikTok n'emugaana Mwazanya babiri salimaga mabazanya babiri content wabo tubaveko ni wenenze njagadde yisa ni waba content tubaveko kubanga bayinzo kuba nababibukide bistole babukide byabwerere